Tandikira musaza Buddu polisi mu district y'Ebukomansi mbi ekutte abasajja Bakanyama batano abaakozesebwa okumenya nyumba Yanamukadde ku kyalo Buwenda ne bagireka kuttakanga biwulirwa nti naye baali baagala kumulesa mmere. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ali Bukomansi mbi. Okusinziira kwa myuko mbaka wa gavumenti y'Ebukomansi mbi nga Isalo Nkalema Fred Paxi agamba nti abakwate kuliko Habye Mbale Samuel myaka anamugumu, Eric Felix miaka asatu mwesatu, Mwebe Huzairu miaka ana, Mugalula Yunusu miaka asatu mukaga, Neka Jubi Sowedi owe miaka atano mwomu nana. Gabano kigambibwa nti bonna bajidwa mu nyendo e Masaka okutwalibwa ku kyalo Buwenda Ebukomansi mbi okole fujje eryo. Salo Nkalema Fred Paxa agambye nti era waliwo n'abamu ku basirikale b'ekitongole ekyamakomera bebali mu kunoonya kubanga bano balabikira bulungi mu butambi nga bawaga okuwa obukuumi kwossa okukunga bano abeeyise Bakanyama okusuula ennyumba Yanamukadde Hafuswa Namatovu kwossa naye okumuga jambula. Ekyennaku oba ekyembi tebabaddeeko wadde ne court order tebabaddeeko wadde n'ensonga yonna lwaki nyumba eno bagikoonawo. Bo bagambye nti bagide ku order zakola mulimu ogwo gujjawo. Twagala kubaka kasanti tujja kubafuna abasirikale ababadde mulimu ogwo era bajja kuvunaanibwa bulungi. Buno Bakanyama tumaze okubafuna era tubatwala mukomera Bukomansi mbi ate polisi enoonyereze mara okubajjako statement n'ebirala ate basobole okugenda mu mbuga z'amateeka mu kkooti. Omukadde oyo Hafuswa Namatovu agamba nti tamanyi kigendererwa ky'abantu nga bano ababadde baagala okumutta ate era ne balekanga n'ennyumba ye bagisudde wansi ng'ate ettaka kwali lirye bwoya n'asaba poliisi ekwate bulungi ensonga eno. Abakwate bonna bali ku poliisi Ebukomansi mbi nga bwe bakyanoonya abalala kwossa okunoonyereza ku nsonga eyo. Kulasi BSFM ey'obujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansi mbi. Musaza maokota bannakibiina kyNRM mu district y'Empigi mu ssaza lino erye maokota baagala abakulira ekibiina ekyo mu Uganda bategeke okulonda okw'obukiiko bw'ekibiina oluvannyuma lw'obukiiko obuliwo okuva ku by'okuweereza ekibiina nga ababuliko kati beekolera byabwe. Omusasi waffe Patrick Serugo abaddewo ng'okutwako nkumula. Abamu ku bannakibiina kya NRM Empigi bagambye nti kumpi obukiiko bwa NRM bwonna okuviira ddala ku byalo okutuuka ku district tebukyakola. Obukiiko bungi bwawaguka waguka nga mu kifo ky'abammemba 30 nti ofunako basatu oba bataano bangi baabivaamu. Ate ku bukiiko obulala nti osanga ssentebe yamenyeka n'emirimu yekka abalala baabivaako. Kibagambye nkinafu y'ekibiina. Kawesi Suleiman nga y'omu ku bakunzi b'abawagizi ba NRM mu district y'Empigi nga yeegasse ne banne okuzuula ebyo bitatambula bulungi mu kibiina kyabwe tin'ekigendererwa ekyokuzza ekibiina ekyengulu basinzidde mu Town Council y'Empigi ne bagamba nti olw'obukiiko bwa NRM obufuzi okunafuwa kati basanga okusoomoozebwa okunnyonnyola abantu ebyo NRM byekoze. Kwe kusaba abakulira NRM mu ggwanga omuliire ssentebe waabwe w'ekibiina Yoweri Kaguta Museven nti bakole mangu enteekateeka obukiiko bw'ekibiina buzibwe bujja. Kyokka Kawesi Suleiman yeekokkodde ebikolwa ebya banna NRM abasusse nti okulwanyisa banna NRM bannaabwe nti nga buli lwe balaba munnaabwe ng'aggyeyo omutwe okuzuukusa ekibiina oyo nga bamulwanyisa. Pate yaffe ya NRM sigamba nti nno nnupu yatuwangula naye obuzibu obuliwo aba NRM bennyini kwe kwerwanyisa. Ensonga enkulu ennyo okwerwanyisa n'obwo bumyufu bwennyini busaana buveewo mu ngeri ey'enjawulo nti NRM gye kentambuddemu akaseera okuvaayo okulabika nga tuza NRM mu Mpigi ebizibu weebiri. Lwaki tugeze netusiŋŋaana omuntu akusiŋŋaana ng'oli wa NRM ovuddeyo gisitule ate bo bennyini nyininyini batandika okulwanyisa era kati nzolaba essaawa zino osiŋŋaana aba NRM nga be batulwanyisa naye nga ffe tuvudde tulabike nga NRM bice byatusuula tulabike nga tugize engulu era ng'esobola n'okuwangula akalulu akaddako naye ate bennyini abali mu NRM be batandika okulwanyisa oyo agisitula era osiŋŋaana omuntu gwe balwanyisa manyi oyo atandisa okusitula NRM ku gulaawo. Kwa CBS nze Patrick Serugo.
Musaza buwekula egombola yechiuni mu district ya ye Mubende etongo zebi kwe kwetu kubazada bata nazabana kumasomero bonaba kwa atiwe njini intabawe gombole ne yechiuni aloji ya sibi ya Mungu ategeze zanteba inza kuleka bana abomu chitundu obutasoma kubanga chino chiko togele nkula kula ne yechitundu chabwe muna agambi entine wandiba denge mbela ebi mfuna sinu nji na ya bazade balino kwele keleza basomesa bana babwe abazada watasole kuzabana kuwa somero tugenda kubarondola kuwa kuate ya tugenda kuronza ronza tugenda kuwa kuata na iti tusawa babaze masomero ya alimerirwa uyumu kuate ya hama kubiru mulanga basome ni banyaba habana mbaza masomero tugenda kuata kana nikifu nyeosi tulabenja habana wana baina kuta masomero mwondo wabata inasente umana mutuari kusomero liyo soboro kubeira huu leka kwe siwa kusomero liyo tasobora waluwa masomero aga government go soboro kuwa ya kantua katana tono kariwezi kutuwa za kusomero ili amani hata sene nga sese sobora chiteka musomero liyo sobora liyo inakuwa usobozi sosi kweba kutuweteka kusomero kwe liyo tasobora. Gombolola yechiuni yemu kugombolezi chali obubi mukusome sabane Mubende nga bavuka banji tebagala kusoma badda mukusima muogo kwefunira yoko kukasimbi. Musaza maogola obumenyi bw'amateeka omuli obubbi obw'ebisolo n'ebinyonyi okuteega abantu ku makubo saako okumenya enju n'amaduuka bitadde abakulembeze b'eggombola ya Mateete lulo ku bunkenke. Omusasi waffe omulangira Jimmy Ssekabiito y'alina ebikira ku bino. Ssentebe w'eggombola ya Mateete lulo Kimanje Nsubuga Namutegere awanjagidde polisi okusitukiramu okukola ebikwekweto awamu n'okusuula emisanvu ku nguudo ez'enjawulo okulaba ngabo bonna ababeera benyigidde mu bubbi buno bakwatibwa era ne bavunaanibwa. Ssentebe Kimanje Nsubuga Namutegere waaviiriddeyo kiddiridde abavubuka babiri Jimmy Nkulo ne Peter Nkulo okukwatibwa nga bateeberezebwa okubba ensolo mutambuza ddembe Yanamukadde Constance Nansamba ow'e Kasambya gy'abadde yalunza muzzukulu we Nampijja ne bagiguza omusajja ategeerekiseko Elias Sparka ow'omukibizi mu kibuga ky'e Mateete ng'ono asangiddwa amaze okugibaaga era ng'eno ebadde erinaaneggwako. Bonsature Sparka, Jimmy Nkulo ne Peter Nkulo, polisi ebaggalidde naye nga bo abatuuze ku kyalo basigadde bawera nti bano tebaagala kuddamu kulaba ku muntu yenna ku kyalo kyabwe okutuusa nga kkooti ebawadde ekibonerezo kubanga obubbi buyitiridde mu kitundu kyabwe. Owamawulire ku muluka gwe Kayunga Musi Augustine agambye nti kyannaku nnyo kubanga abasinga okukwatibwa mu bubbi buno bavubuka songa ebyokukola mu byalo byabwe ne bafuna ensimbi w'ebiri ebyo bibadde bikyali awo ate n'omutuuze omulala Julius Tebenderana ow'emisojo n'atuuka ku polisi e Mateete okulipootinga nga naye bwe yazindiddwa ababbi abatannategeerekeka ne babba embuzi nga n'ezimu zaabadde ziri mawako. Nze Gimesakabiito kula CBS wano e Mateete. Okuddayo mu ssaza Buddu omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo mu disitulikiti y'e Kalungu Jessica Nerima yekokodde abatuuze mu kitundu kino ababikkirira abazadde abasusse okutulugunya abaana baabwe ekiviiriddeko abaana bangi okwongera okutulugunyizibwa ennyo. Omusasi wa Fensubuga Muzafalu y'alina ebisingawo. Afande Jessica Nerima ategezeza nti ebikolwa ebyalabikidde mu katambi akasaasaanidde emikutu emigatta bantu nga maama atulugunya omwana gwe yeezaalira ne mu kitundu kino eky'Ekalungu mwebiri bingi kyokka nti obuzibu obuliwo abamu ku batuuze mu kitundu kino eky'Ekalungu bati okulonkoma baliraanwa baabwe mbobuyinza. Bwati Afande Jessica Nerima asabye abazadde mu kitundu kino okweddako era n'asaba bannakalungu bazzeewo enkola ya neighborhood watch babere n'eriisa ejjoji ku baliraanwa baabwe omwana w'eggwanga nga alimo kutulugunyizibwa naye na wane chaudi tocho huo msangu jio kutulugunya habana Nakalungu tujirina na ebitundu ebitole hode mtu kutujo ni ya pena jio tujirina kati nzenga kwa naganya polisi no mtu wabuli jio mkubiliza abaza demwena wali mwana janga chizivu wabuli wa mwana tumulekere edembe eriobu ongo kubanga wa mtulugunya fini okumubiri kuno obwongo buli ate bw'obukosebwa nnyo mpaka jikiri gwera nga akuze naye bw'akula nga alaba ekyo atuuka naye n'akikola omuntu omulala so olw'okukuuma eddembe ly'omwana n'okukuuma ebyomumaaso ge n'okumukuuma nga mulamu tulekeraawo okutulugunya abaana so mu kifo bwera gwe tunaaba tukutteko etteeka lijja mu buvunaana nga bwe kiragirwa.
mungeri yemu Jessica Nerima abuli ridabazade mchitundu chine cheka rungu okufayo bazaba na babwe kusomero mubude na dara mchisera chinonga banji kubana karungu bakungu demuanyi mubunji dara kulaventi abana banu bagenda kusomero kubanga ye Uganda yencha kutuna abareke wakanunga manzika ambireke atenga katonda ya tuyamba nubu akabaka nivutu yamba emuanyi abazade abasinga nesi imisa karungu kubabu gendo kutambula keye wevu emisirije muanyi yejiri abana ba Uganda baino okusoma abana ba kabaka baino okusoma abana ba mama nabagereka baino okusoma ngomulanga gwa kakikiro wafibu ya kubiriza abantu nebalime mwanyi abana baino genda kusomero kero muzadde gwe tunakwatako bulitabu webeta andika tuba wamu wiki emu tegeza next week kuro kubiri patwe genda kutandika okwaka abantu gwe kuleta ku police gwe muzadde ajja gwe tusiba ku CBS radio yobujjajja nsubu gamuza faru ekalungu mu buddu Musaza Busiro obunyazi bw'ettaka ly'embuga ey'eggombolola ey'Obwakabaka eya Musaale Sisa bwongedde okwewanisa abakulembeze b'eggombolola eno emitima era baagala abakulu emmengo bagende babayambe ku banyazi bano omusasi waffe Kakooza George William yalina ebikira ku bino nga gikunukkiriza okuwera emyaka ebiri okuva ministry evunaanyizibwa ku gavumenti ez'ebitundu etuuza abaami ba Kabaka ab'eggombolola abajja abakulembeze b'eggombolola y'Obwakabaka eya Musaale Sisa nga bakulembeddwamu ow'eggombolola Kato Frederick bali mu ttajjo bagamba nti okuva lwe batuuzibwa bayise mu kusoomoozebwa okw'enjawulo ng'okusoomoozebwa okukulu kwe basinze okusimbako essira be bantu abasaatuukira ku ttaka ly'eggombolola eno eryali yiika ana mwenda nga kati tezikyawera wadde yiika essatu kyokka nga buli lwe boogerako nga batiisibwatiisibwa n'ab'emmundu nga ne bwe bajja okuteeseza eggombolola yaabwe bateeseza mbunkenke ng'emmundu zibeetoolodde nze nswaswa Wilberforce Mukasa ow'omuluka Mutuba gw'omukitende maze emyaka egisukka abiri nga nkiika ku ggombolola wano naye ebiriwo binneewunyisa era binnenyamiza ettaka balimazeewo tujja tutya okuteesa ng'ab'emmundu batwetoolodde kintu kinene nnyo erinnya lyange nze Sebadduka Fayizo ow'obutale n'obwegasi mu ggombolola Musaale Sisa tufunye ekizibu owulira abasajja abali mu kugamba nti baabaguza ettaka n'owulira mbulagu lagu ojotyo osinge kutaka ly'eggombolola nambe ya Buganda mukama wa feminista w'ebyalo Joseph Kawuki tukukubira omulanga musitukirewo mbagirawo naye tufa tukolera bweru bulijjo tujja tusanga bidala tusaba police ejjono n'abasirikale be yawa transfer abalemera kugombolola kutaka lya Musaale Sisa bekubanye mukutunda ettaka ly'eggombolola y'Esisa bano bagamba nti balemeseddwa n'okukola enteekateeka zibabaddeko ez'okuddaabiriza ekitebe ky'eggombolola olw'okutiisibwatiisibwa okw'enjawulo kwe bayitamu n'abantu abo abasaatuukira ku ttaka lino ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakooza Entebbe Musaza Kabula District area ntonde isiza enteekateeka egenda okugobererwa mu kuwagira enkola eya bulungi bwansi eneebeeranga buli lunaku olw'okutaano nnyini ntebe wa District area ntonde Fred Muhangi agambye nti gavumenti esaasaanya ensimbi nnyingi mu kujjanjaba endwadde eziva ku buligo n'okukola enguudo nga kisobola okwewalibwa singa bannalya ntonde beenyigira mu bulungi bwansi nnyini ntebe Fred Muhangi agambye nti enkola ya bulungi bwansi yeyokejja okuyamba bannalya ntondo okwegobako endwadde ng'enteekateeka eno yakutandikira mu bubuga obukola disitulikiti eno nti mu kanso yaffe eya disitulikiti twayisiza etteeka erya bulungi bwansi buli lwakutaano senta zaffe ziri mu lya ntonde n'amaka gaffe tujja kuba nga tulongoosa mu sentazi tulongoosa waka tulabe ntubeere ki abantu abayonjo era tukiyisiza twakitandiseeko mu tawuni kanso y'erya ntonde twagala kikwate lyantonde yonna obusenta obukulaakulana tusange nga buyonjo amaka tusange nga mayonjo bana lyantonde endwadde zisinga zetulwala za bujama so tuve mu kigambo ky'obujama turabe nti tubayonja waka newe tukolera tusobole okuwangaala n'okwewala endwadde ezituleetera obwavu akulira ekitongole ekya bulungi bwansi Musaza Kabula Teddy Nakibuuka asanyukidde enteekateeka ya disitulikiti gy'eyisizza n'asaba abantu bonna bagiwagire.
Okuddayo mu ssaza Busiro, omwami wa Ssaabasajja Kabaka ow'essaza Busiro Ssebwana Charles Kiberu Kisiriiza ategese ekijjulo eky'okuwagira ttiimu ey'essaza mu kaweefube w'okulaba nga batwala ekikopo ky'omwaka guno eky'amasaza ga Buganda. Omusasi waffe Ssaalongo Kawuma Masembe abitegeddeko. Ssebwana Charles Kiberu Kisiriiza okutuuka ku bino abadde e Ssentema mu nsisinkano n'abamu ku bali ku kakiiko akali mu kutegeka ekijjulo makeke ekitegekeddwa okusonda ensimbi ezo ezigenda okwongera okwawa embavu naddala nga bayingidde mu quarter finals ez'omupiira ogw'omulundi guno. Ategeezezza nti bannabusiro ku mulundi guno kino kibawe ekifaananyi nti Busiro egenda ku ntikko. Ategeezezza nti abaami ba Ssaabasajja Kabaka bonna ku mulundi guno balime kubiteeka mu lusaago balabe nti essanyu lyabwe ku mulundi guno erina okuvaayo nga Busiro Ekutte ekisooka nga ekwasibwa ekikopo Ssaabasajja Kabaka. Ayongeddeko n'ategeeza nti butuufu buno si buwangula buwanguzi naye wabula okwongera okulaga abavubuka eyo mu bitundu mu magombolola ag'enjawulo nti basobola okutumbula ebitone byabwe singa bafunye omukisa okubeera nga beegatta ku ttiimu ng'eno. Abasabye nti kano ke kadde okuyamba abavubuka kubanga eyo gye bali bafuuse ebitagasa lwakubeera nga tewali abakutteko nadda ku bitone byabwe. Abakulembeze bonna bana ku bitonde eby'enjawulo abavuddeyo ne mulaga obwagazi eri ttiimu yammwe, naye era weesiŋŋana nti waliwo ebitone ebyo Katonda byawa omuntu nti olina kubizimba buzimbi. N'olw'ensonga enjagala okukubiriza abavubuka mwenna mwenna temutuula ku bitone byammwe. Weesiŋŋana nti waliwo abantu abalina ekitone mu kusamba omupiira, ne weesiŋŋana nti waliwo abantu abalina ebitone mu kuyimba, ne weesiŋŋana nti waliwo abalina ebitone mu kudduka emisi. Naye nga bwe tumaze tubakutteeko okubazimba mu mpisa n'okubazimba mu bitone byabwe tuba tukoze omulimu ogutagenda kubeera nga guzimba Buganda. Olw'ensonga eyo tulwana nnyo okubeera nga tufuna abantu abalina kye bakozeeko okujja okubeera nga balaga abantu bano n'amagombolola amalala nga kubiriza sobola okufuna abantu abagenda okubeera nga bawagira ttiimu yaffe okusobola okubeera nga omwaka guno nga bwe tukimanyi nti Busiro ku ntikko Buganda kubiriza sobola okufuna abantu. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja. Kimanyi nti Busiro ku ntikko Buganda kubiriza sobola okufuna abantu abagenda